Newankubadde ng'abalala ku beesimbyewo ku bwa pulezidenti wiiki bagimazeeko nga batambula mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu, ku Profesa Venantius Baryamureeba si bwe gubadde. Baryamureeba wiiki agimazeeko nga yeekalakaasa olw'akakiiko k'ebyokulonda okulemererwa okuwa omukyala omu yekka avuganya ku bwa pulezidenti, Maureen Kyalya, emmotoka ne bamuleka okukoleera kampeyini ku boodabooda. Omanyi waliwo candidate omu Electoral Commission ya flaginga off independent, omukyala omu weka ali mu race nga presidential candidate. Bamugamba, "Tujja kuguardingira ku boda boda, gwegenda, ajja kuguardinga." Ekyo nentunula neraba kintu kituufu, neŋŋamba nze nja kuprotestinga wiiki eno, bwe nagwako resuminge campaign zange. Ono agamba nti kino kittattanya erinnya ly'eggwanga. So bw'oba olina omuntu woyita presidential candidate mu kiseera ekyo nga ali presidential candidate, ate kuba ali ku abantu bamusaamu ekitiibwa, bamusanga ku boda boda, abantu bayinza kugamba mu Uganda mini presidential candidates oba presidents bayinza kutambulira ku boda boda. Ategeezezza nti akageri akeediimo ke gye kaweddeko, ku Mmande ya wiiki eno waakuddamu kampeyini. Ku Mande eno wiiki ejja ntandikira erira, nja kubeera wiiki yonna ndi mu Northern Uganda. Bwe navaayo nja kubeera nga ngenda mu Eastern Uganda, bwe nava mu Eastern ngende mu Western. Newankubadde ng'abeesimbyewo nabo bafunvuubidde mu kukuba enkuŋŋaana, ye Baryamureeba endowooza ye ndala nnyo. Agamba nti essira agenda kusinga kulissa ku mikutu gya yintaneeti ssaako n'okutuukirira abantu nju ku nju. So oteekwa kulaba nga okolesayo other means kulaba nga ofuna voters. So internet eriko emu kwezo social media, nekirala door to door campaigns, community radios, ebyo byonna tubikolesa, ate mbikolesa nnyo. Ategeezezza nti okutuukirira abantu kinnoomu y'engeri yokka gy'ayinza okukaatirizaamu ensonga ye, olwo ne bamuyiira obululu. Manye Abannayuganda baagala omuntu ayinza kutuula nabo n'abategeeza kiki bakuwa kaluulu. Eh, but bwokugenda ku rally no campaigning for 30 minutes, 40 minutes, novaawo, abantu abangi babaze batabitegere byoyogedde. Baryamureeba ategeezezza nti okusinziira ku manifesito ye ssaako n'engeri gye yeetegeseemu, alabira ddala ng'omwaka 2016 obukulembeze bw'eggwanga bugenda kumuba mu ttaano. Bamanyi nze ndi na manifesto ekwata ku bintu ebibakwatako nnyo, ate lwaki bagala kumpa kaluulu? Ate bagala kulaba nga bafunayo omuntu ajja kuvayo na ne new ideas, ate aweereze eggwanga lyaffe new direction. Nebagamba, "Balya gwe twagala, vaayo." Ate ngenda kukawangula kalulu kano.